Obulimi yemu kumpaji okwetoloolera n'okutumbula ebyenfuna by'eggwanga era bulijjo gavumenti erumiriza nti awatali bya bulimi eggwanga terisobola kutambula nga y'ensonga lwaki ekola ekisoboka okubisitula. Kati ng'abalimi ba vanilla banatera okutuuka ku makungula, Minisita Ombezo ow'ebyobulimi Bwino Kyakulaga Fred alabudde abalimi obutakungula vanilla atannatuuka kuba kino kikosa omutindo gwa vanilla ku katale k'ensi yonna. If you harvest vanilla when it is young, then the quality is low because of low content of vanillin. Minisita bino abitegeezezza bannamawulire mu nsisinkano gy'abaddemu nabo ku ssengejjero ly'amawulire ga gavumenti erya Media Center mu Kampala, nga wano w'asinzidde n'alabula n'ababbi ba vanilla nti si baakubattira ku liiso. Abo bonna abeetaba mu kubba, mu kukungula vanilla atanatuuka, mu kusiika vanilla owakala eya kiragala bamufuule nga vanilla ayengedde nti tujja bakwata na mukono gwa kyuma. Ministry y'ebyobulimi egamba nti amakungula ga vanilla amatuufu gaakubaawo ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogujja, ng'abalimi bonna ekiseera ekyo kye balina okunogera mu vanilla waabwe. Minisita Alambuludde ne ku miwendo vanilla kwanaagulirwa singa akungulwa mu kiseera ekituufu, wabula n'ategeeza nti ali katale ka waggulu. Akonye ne ku gimu ku migaso gya vanilla abasinga gye balaba obulabi awo. Varied. It is used as a spice, add flavor to food, beverages, also used in cosmetics, also used in the pharmaceutical industry. Ono akakasizza okusinziira ku biriwo biraga nti Uganda eyolekedde okwata ekifo kyakubiri mu kufulumya vanilla ali ku mutindo, nga mu nsi yonna Madagascar yekwata ekifo ekisooka mu kuba ne vanilla omulungi. To position itself to be a competitive and reliable origin of vanilla, second to Madagascar. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.